Awo olwatuuka nga wabeerawo abasajja ab'omukwano babiri. Omu nga ye Wakayima, omulala nga ye Wango. Abasajja abo baali ba mukwano nnyo nga baagalana nnyo. Era nga Wakayima bw'aba alina akulya kaafunyeyo gy'agenza okuyigga, nga takalya yekka, nga taweerezako ku mukwano gwe Wango. Era nga ne Wango naye bw'atyo bw'akola, nga talina kyalya yekka, nga taweereza ku mukwano gwe Wakayima. Olunaku lumu abaami ababiri ab'omukwano nga bateesa okugenda okubba embuzi za mulirwana waabwe gwe baayitanga Wakikere. Omwami we Wakikere, ensi yedda mulirwana wo bwe wabeeranga nti obeera ntinda, nga mulirwana wo ayinza okubeera ebweyogerere. Awo nno wabuukangawo emitala ng'ebiri oba gumu okutuuka ku mulirwana wo. Kati bwe kityo bwe kyali. Mulirwana waabwe Wakikere ng'abeera ku mutala oguddako. Bwe batyo nga bateesa engeri gye banaagenda okubbamu era nga bwe bagenda okukikola. Tezaalwa nga beesitula akawungeezi nga bagenda nga baswama. Obudde bwe bwakwata bwe buti akazikiza, ne bagamba ayaka tugende mu maaso n'ekiteeso kyaffe. Ne bagenda nga basoobasooba paka ku kiyumba Wakikere mwe yali ng'asuza embuzi ze. Kumbe ebyembi nga binajja, omukadde atuyanira ku ggulu. Kumbe olunaku olwo ne Wakikere omutima gwamukubidde ne gumugamba nti yo wange Wakikere, leero lwaki togenda osulako mu kiyumba kyo eky'embuzi? Kati Wakikere naye teyalwa. Ekyo ekiro n'agamba leero nja kusulako mu kiyumba kyange eky'embuzi. Yagoberera omutima gwe kye gwamugamba. Kyova olaba kirungi bwe tugoberera emitima gyaffe kye gitugamba, wabaawo ekyama ekikusike. Bw'atyo Wakikere n'agamba naye kati ogenda okusula mu kiyumba ky'embuzi. Ekiro ekyo n'okugenda n'ekyokwekuumisa, n'awagala ogujambiya gwe n'agenda nagwo. Kati abaami bano essaawa bwe zaagenderera ne balaba nga bwe budde obutuufu obw'okutandika okubba, okukola omunyago gwabwe. Bwe baagenda, Wakayima nga bwe mumumanyi musajja mugezigezi nnyo. Wakayima ng'agamba Wango, owaaye Wango, kati leka nze nkankwateyo omunda wano waliwo ekituli, kampiseemu omukono mpulire ensava ky'embuzi gye tuba tubba. Ko Wango, siina mutawaana mu ekyo munnange mukwano gwange, kwatayo tulabe. Bw'atyo Wakayima ng'ayisamu omukono mu kituli ng'ateekayo munda akwate awulire ensava. Tebaamanya nti Wakikere yali yabwamye edda munda, yagoberedde omutima. Wakikere ng'awulira ekintu ekiyita mu kituli, kwe ekijambiya n'awanika. Agenda okuwulira embuzi esambasamba. Kumbe Wakikere alabye omukono ogusoobye oguyise mu kituli, ekijambiya n'awanika wekkatwa, omukono ne bagusala. Bwe basala omukono gwa Wakayima n'agusikayo, naye n'amira, endulu teyakuba. N'agamba wange Wango, nkutte ku nsava, naawe jangu kwatayo ogiwulire. Ne Wango olw'essanyu eringi naye n'agamba kiwedde, naye n'ayingiza omukono mu kituli naye akwate ku nsava agiwulire. Wakikere yeewuunya n'okwewuunya n'agamba ono mubbi nga wa mutima mukalubo bulala,
awo naye n'alyoka awanika ekijambiya ky'omulundi omulala, omukono gukomyewo, ekijambiya bwekwacwa. Ko Wango wowe n'agusikayo nga bamucwagudde ekijambiya. N'alyoka agamba mukwano gwe Wakayima nti naye mukwano gwange Wakayima bwotyo nonkola kino ng'omukono gwange bagutemye. Ko Wakayima naye kwe kumulaga ogugwe n'amugamba owange Wango anti tuli ba mukwano babiri, buli kye tukola tukikola babiri, buli kye tuyitamu tulina okiyitamu ffe embiriiri, nange ogwange guguno bagutemye. Kati bwe bantemye ne ngamba owange mukwano gwange Wango gwe nazze naye kaye naye kateekeyo bamuteme tunyumirwe akawungeezi kaffe fembi. Bwe batyo ne basuukula emisinde nga badduka nga bagenda ng'emiranga ne Wakayima obusungu obulumi yali abumize. Naye awo naye n'agenda nga kakuba endulu. Wango okulingiza mu kituli n'alaba abasajja babiri Wakayima ne Wango Wakikere okulingiza mu kituli. N'alaba abasajja babiri nga bambuka akasozi nga bagenda naye nga bali bumiranga. Wakikere yasigala afa enseko nnyingi n'agamba bannange, okugoberera omutima, okugoberera eddoboozi eryo lye tuwulira munda nga kirungi. Kati embuzi zange babadde bagenda kuzibba ekiro kya leero. Kati nno awo nange we nalabira embwa eyakabina ng'esala ekkubo. Yaabaffe makulu ki ge tuyiga mu lugero luno? Ekisookera ddala, olugero luno lutuyigiriza okugoberera eddoboozi eryo lye tuwulira mu mutima gwaffe. Ndowooza mukirabye Wango bwe yaligoberera. Embuzi ze tebaazibba. Ekyokubiri, olugero luno lutuyigiriza nti bamikwano baffe, abo be tuyita bamikwano baffe, tulina okulekangako ekigere ekimu emabega, tetwemalangayo nnyo. Abamu bandi banga bamikwano gyaffe naye ate nga si be bantu abatuufu, nga bamikwano gyaffe naye ate nga balimu akantuntu. Ndowooza mulabye Wakayima kye yakola Wango. Kale Basajjasubi Dodovich Suubi owammwe nga bulijjo mbaagala mubeere bulungi. Olugero lwaffe olwaleero bwe lutu bwe lugenze. Then engeri endala eziddako nazo ngenda zibaleeteranga, nja kubaleeterangayo olugero lumulumu. Mbajjukiza ebintu byaffe temubyerabira. Abaana engero zino bwe tuzibagerera ewaka zirimu amakulu mangi, ate abaana bato mujjukire bo bakwata nnyo. Ye lwaki sibeerekereza nenva wano? Mweraba.